Amanya mpitibwa Nyanga Pros Irene okuva mu club Black Monsters e Jinja nga ndi weightlifter nsitulira gwanga naye nga bwe nayogedde ne ngamba nti tufacing obuzibu bw'amaanyi nnyo abazannyi mu kaseera kano nkoola Maama Fiina mukwano Maama Fiina nkulaba oyamba abantu abeeyo e Buganda naffe tuli eno tukwetaaga mukwano naddala nga nze mukyala munno ndi weightlifter I'm a single mother of two. Obuvunaanyizibwa nnina bungi mba nnina okutraininga buli lunaku kwegamba nstruggolinga nnyo ate nzize nga nstruggolinga okutuuka wano wendi so mukwano Maama Fiina mbadde nsaba nti vaayo vaayo bambi ojja onkwatireko nange onnyambeko nga mukyala muno kubanga ndabye oyamba eyo mu Buganda neno tukwetaaga mukwano gyange onnyambeko onkwatireko ndi weightlifter nnina okutraininga I rent nnina okurentinga mpa kwegamba Life ya kustruggolinga ya kukakae ate ng'omuzannyi w'eggwanga eyo si embeera gye nandikoze eki gye nandibaddemu so mukwano vaayo nkusaba ku buyambi Maama Fiina nzibuukirira nange ojja onkwatireko ko nga mukazi muno maama wange koze ekinsobosezza okuzannya empaka zino determination neewaddeyo however much tetubadde na budde bungi bwa training olw'embeera eriwo eya covid obudde bwa training tubadde na butono ate nga n'obutono obwo bwe tufuna to training ira mu bugubi mukadde akatona ako ke tuba tufunye naye it was all about determination che kituyambye okuba nga nsobodde okuzannyanga bwenzannye somozibwa kiko sinzo sangana down kiseera kino ngo oyita mu training mu kiseera kino tusomozeddwa nnyo katugambe n'entambula emabega awo tubadde tetuyina ntambula kati nga nze nsula bugembe ntraining ira mu town kati nga mba nnina okufaayo okusala amagezi okulaba nti nvudde nti e Bugembe okujja okutrainingira wa wano mu tawuni era nga mba nnina otambula buli lwe mba ngambye nti ngenda mu training nga nnina otambula okuva e Bugembe ne nzija wano so kinkosaamu olw'okuba nti ogenda okuva eyo okutuuka eno ng'okooye ate weightlifting afugibwa maviivi gano ge gatufuga oba kye kintu ekikyasinze obukulu mu weightlifting amaviivi ago buli lwe gakosebwa lifter oba tokyasobola kusitula byuma kati akadde ako koomala ng'otambula ogenda otuuka wano oba okooye amaviivi gaba gakooye nga tokyasobola kukola ki kusitula byuma so ye challenges zezo challenges ze tugenze nga tufuna Yo, yeah.